medical personnels. Tuwaite ba, si ba doctors, they are pharmacists or kalibana watunda madagala mu clinics, mu pharmacies. Let me give you a story. So, when was it? Yesterday? Or yesterday part one? Oh no, it started the other day. Like, the other, I think it was on Easter Monday. I go to personnel ku clinic inside Jembera. Nay, not really Jembera, but ebitundu ebirinanyeo. Nga when I go there, nali muradde. Nga kale mmanyi n'ebyenjagala, naye nga bw'obimanyi obafa ba patients tutenigobera how like oyagala onnyonnyolemukko ku gw'osanze waawo. The situation is like this and this, but njagala kuddagala, you know. Nga I reach there, I explain to the guy. Sijja muyita the guy. Nga guy munyonyola mugamba, banange forgive my shades, my eyes are hurting. Seganyuma kutunuulira gannuma. So nga the guy, I talk to the guy, nemunyonyolamu ebizibu byange, nemugamba njagala ddagala. Then he was like, jukira medical personnels bayina omuze baagala nnyo okutunda amadagala gaabwe. Sijja bayita bonna, aba pharmacists baagala nnyo otunda amadagala gaabwe, probably agabadibyeko for a long time. Naddala ng'ozze omulaga tomanyi kyoyagala, okitegeera, naye nayagala akutegeerere. Aga agabagadibye ate gaba expensive, okitegeera. Kagagayi nga munnyonnyola biki, nga ngamba according to your situation. Nasooka sikayo bisira bwebya nga kogase n'empeke zemmanyi obulungi ne price yaazo nga nzimanyi nazo nasikayo teyansikirayo lya layisi ku olwo. Nangamba I'm going to need this. Nga biru bakwano egwera mu meka. Nga seyo bisirapu no kyena kitundu sima kino kyemmeka sima this will do you good. Manya biki sibirabangako ate bayiga otunda ebyo bigundi ebyo bigundi ebyo ebisirapu ebyo ebiringa habo nga sibirabanko nze naye ngaate biri very expensive nga terina nakyebikola. Because it happened to me, my son yalina oba the little boy yalina gundi inachi ina flock of kati nengendayo nebuuza bisa bino byetwebuuzisa kaina ngamba this will do you justice. Akantu kali kabeeyi mitwalo ebiri kyokka bulijjo alina bwawonerako simanya buno abfulu bino beebyo kawuna mama kati olwo oba nali kuki. My mind wasn't really there. Kati gayo natukayo ne munyonyola. It was actually in C&A pharmacy. Na nasikire kasira sikalabangako kabeeyi. Ningamba okay, kangezeeko kukipya probably it will do me justice. Bane mwana anywa nasooka funa first of all ebyo ebintu birimu gundi birimu balina bifunisa allergies ebirimu nga ebiri loko. Nasooka agira nomwana nasooka funa allergies okitegeera na banangi. Ningamba naye kiki eddagala lino kiki kwe kugira. Ningamba ye lwaki sikyusa nenkubya doctor, some doctor, family doctor. Nangamba ddagala kyo lyamuwadde nangamba amadagala gamu mba mwino gegendereza aba abaana bafuna allergies mu ebyo ebintu quantities zaabwe tebiri manya biki biki. Netuda mu lusawo nenzayo ku upfulu wange omwana wange namumira ennaku bbiri naawona syrup nanywa ennaku bbiri naawona. Nengamba kale kiringa akimiridde kumpi tugenda mu wiiki tatereera ate afuna birush biki. Kati now it happened to me guy nga ngenda nefuda atamanyi kyenjagala musaba egundi ngamba this one namugamba mukwano anigowere eddagala eri expensive for what nga ndwadde ki. Ngomanyi wono olina ka cough just kali irritating, you know. Namugamba mukwano mpa gundi antibiotics. Mwanti kati nyonyo the situation nyo, those things do not work bichi. Ngamba dear, they will work. Give me antibiotics.
Nangamba. I have many nangamba. Kati mpombe antibiotics chi. Kati ne mugamba, kolo zineza purple and black. Zili so strong. Ne mugamba mpezo mbwa, your situation ni bichi, madam, you want to kill yourself. Nenga, tomanya hizo vayi na uka point. Mbakuwa nungangina, mbimilide nako zili satu. Siti lila. Ninge na mfama sendara, that side of Ntinda. Ate waite basi na maradde. Bwengenda yo, gai ne mnyinyo mnuga, mbade ku ampisi, sima ampisi ni nyobabichi. Na yete liko ze, but I still have the irritation bichi. Ngane rachita ska, yo zili syrup, ezamala yo. My pharmacist muche susa, that's too much. I mean, much mwemba mloza, ntutuze kuba marida au madagala gamwe gaba, simba, simbeda, you know, agari expensive. And yet, lulusi tebikola na vikola, because in the experience, kunga nukola tebikola, you know. Na yenga, sikila nga mungamba, nyo nabyo zeyo zeyo zayo. Ngateli, you know, diyo kare, anyway, I was in Tinder. Kati ngane prices zimu nzimanyi, ochitegira. Prices zimu nzimanyi, na yenge chili was. Nga, kabei keko, anti tulimu in Tinder. Ne mugamba sweetheart. Sigena ditwala eryo neyo sigena ditwala neyo. Gai yanyize. Nangamba okay. Ne mugamba mpa antibiotics. Manche njagala. Is it strong? Nandagala ini antibiotics yonna. Zizao zonna. Now pick what you want. Anage. I don't want to laugh. Ne mugamba excuse me. I thought in the gwe musao, okay, told doctor, but only pharmacist, obo manya madagala. You could tell me, walo ampiclops, ampisli, ampiwati, this one is this price, and then this one does this, in a milligrams makeup, you know, those things. Gai nangamba, acho mani, I deal with many clients, gwalo zabo, na wunava, rade nyizo, bamalayo, manya vichi vichi. Banag, ne mugamba excuse me. Nangamba mulimu musimu wangu nga ogusobe. Ne mugamba excuse me. Go walonda, gwe mulimu gw'oyagala ssebo. Fena tukole emirimu gye twalonda, gye tusalawo, gye twagala. Gy'owulira nti gunaakuweramu emirembe, ate gw'owulira nti osobola. Ne mugamba, kati you can't tell me eddwaliro lino lyonna nze nonde kye njagala. I mean, are you okay? Nangamba biki, nangamba kale ziizaawo kati yagenze olaba nange ntabuse. Nalyo kazi menyira mbuziza walogondi ne mugamba I don't know the name, I'm not so sure, but give me no capsules as a black and purple. Those ones manya bichi nangamba okay. Banag ba medical personnel zi oba ba pharmacist ate nabam twabagwa babakola mu ekikwe kwetu nga basinga mutunda butunzi madagala nga temulina na qualifications temulina papers muli amu abantu ya madagala amachamu muli amu raza abantu ba abana ba abantu ebibumba bibwala buli kimu olwokuba mwe mutunda those expensive drugs kubanga ze zili ko sente something ne muleka madagala gasobola okujanja ba abantu ni gaba tereza mweddeko we all do businesses oyinza obakala oyagala kulyamu kufunamu nnyingiko but toweerabira nti ate ono gwoyagala olyamu ennyingimu ogenda mutta enkyo onoolyawa kye bayita okuluma engalo ezikuwa ekyokulya you know kuba kati bwonzita nosita n'olinooli olulala oba onoolyawa bambi mwetereeze mudiringana bulamu. Your case is really different. Tobangazo wengo ye obeying to yawana anti, you know, it was just products. Ochitegera. Bambi. Ciao.